Mwebale kwekumira ku mukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amanya nze sigawa Murishid. Ita ku 0 5 9 8 5 2. Ogena kubera ngo janjaye bulwadde bwa ulcers, pressure sukari amanya agaluma anamu abasajja kusaidira ekisenge tebitambulira bulungi. Akati ku kyalo seke A. Nono nga kineno kisangibwa mu district eyerwengo. No, waliwo abantu abagenze maso n'okubanga bakwatibwa. Nga bano bateeberezebwa okuba nti basezi. Kubano kuliko Ndawula Jude. Ndawula Jude ono nga makanika w'amasimu ekinoni. Nekubeerako Nanywenge. Nekubeerako Grace Nakiyinja. Nekubeerako Matu Peter. Ono ye ya gwamba deda ya dose. Kati maneno bafu butukeyo kuchareche reche manjikidua nga Barimanyancha. Barimanyancha jivaso wolo kubanga bafu butuka nebajja Erwengo. Enono nebazimba yesabu. Abatuze bagamba nti obutambi wakinze maso nokubera nga bufuruma. Ngabula ganti bano bassela n'emisana tuku. Tebalinda budde kuziba. Babasera n'emisana tuku. Kati sentebe w'ekyalekya amanyikiddwa nga Deogracius Kabuye. Ono yagambye nti baneeno bagenda kubeera nga bababuulira bave ku kyalo kyabwe. Newankubadde bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi. Ne munnange onoonya n'omuntu omusango gw'omuvunaana nga togulaba. Abantu ebiseera ebisinga omuntu bamuzuula nti mufere oba musezi, abamu bakwata obutooke ne babasonseka emabega ate abalala ne babakuba. Baba kubanga babbi. Olwenso nga nti omuntu omusezi naawe asobola okusala ekitambo haina enotandika okusira. Kale nono bano bagamba nti tubakooye batuviire ku kyalo kyaffe. Batuviire ku kitundu kyaffe. Tetujja kubeera n'abasezi bagende. Ebyonno biri Rwengo bakooye abasezi. Isa Matovu myaka 33 egy'obukulu. Ono abadde avuga taxi awo mu paaka empya. Yageze maso n'okubeera ng'akwatibwa poliisi. Ono abadde mutuuze waawe Nansana. Era ng'avaayo n'agenda mu paaka okakkalabya emirimu gye. Nonno ono ekyamukwasizza kwe kubeera ng'atunda ebiragalalagala mu ngeri emenya amateeka. Mu biragalalagala byabadde asinga okutunda mulimu enjaga. Newankubadde avuga taxi, kibeera tekimulemesa kutunda njaga. Era ng'abantu bakimanyi nti ono mutunzi wa njaga. Kati poliisi yagenze maso n'okubanga emugomamu obwala era okukkakkana nga bamukutte n'okubanga bagenda muvunaana emisango egitali gimu. Ensangi zino abantu baagala kukola. Ate omuntu bw'afunawo akasente emyenge nagyo gifuuse emyenge. Okuva edda ku nusu 10, 12, 13 omuntu asobola okufuna wala ginaatamiira. Enjaga ne ku 5 ogifuna. Kati abantu alekayo okunywa chai, okulya ekyemisana naye n'agula enjaga. Kitegeeza ki? Nti enjaga egenda emalamu abantu obwongo. Omuntu buli wanywa enjaga n'ebitasoboka abalaba bisoboka. Kitegeeza w'asobola okutta omuntu, asobola okubba, asobola okusobya ku mwana n'ebirala. Newankubadde nti era waliwo abanywa enjaga n'etabakozesa ebyo. N'ekizibu nnyo munnange okumanya ani anaayitawo ani ataite ukale. Isa Matovu yagenze maso n'okubeera nga akwatibwa awo mu paaka empya. Nze Segawa Murishid.